Tuta gena maso nukua nga tuliziganya, wano clip ne video esasanya, eyabana bali over 34, bali ngila na makumi yana, mwa babidi, bali mkaru mkafunda wekati, bwebe nyeze, na wala inga bangude bali ngama bide, hii denga abanange, abana batu ngaba munaabona, bifana yubi adebi itingana, nempuri ya kurugamu, tibi afude ku Saudia, Uganda, mwemba se, okusate genafunya gale testi, bifana yubi sibi apana Uganda. Biyabana ba Nigeria na yaba Nigeria yabo abefananyirizako ngaffe ngabafa abawano because okujja mwanzo okufuna thorough research ni wetegereze nnyo abana abo butu batuswa kwa urantisi bana Uganda era basinga babira byeko they thought nti bana Uganda bali kwe masabasirana ni wankubadde mbera yimu era ni bana Uganda bana fibanji bade basiranye abana bade banji bepanze bulomye base kumune kati singo jango ina corona wo watch tegera chechi bachinda kugamba otunulira abafili kabanne omfili ko bakalo ya tukole mira ze simaina kumanya abazungu yembera no baba jitukamu nife ne tubedanga fitu beda moyo scenario ababana baba de Lebanon e Nigeria nga abano bango wa kumirimu ne ba boss babwe olokwa mujuka kene bagambye ka ke joint economy ya Lebanon yali yagwa nyona da ku last year ngeri kushabaita free fall economy ngekirire ku chikirire nga kugogoro obo chitegera ngegwa bungi so banje mirimu jaba tabukako abale bakozesa ne babagoba obwakitegere ne babagobera ku street si nibera nga balina okunonya ebabeera ne babekoluba ate abala bali bagenda mu mbeera y'obwa kadama okugenda okukola bwa housemaid abamu bagenda mintu ya slavery babadde batunda kaboozi n'ebirala so many issues ezibakwatako abaana abo abawala 42 aba Nigeria siba na Uganda okusinzira ku binafunye byasembye yo naye nga we have omutima gwa basi Uganda because bora wa Afrika nga bano nga balumwa mu mbeera gye balimu osasirako abaana bawala banno osasirako bana Uganda banna abali mwezenzi kubanga spirit mu bawanga lya yemu gye tuwangalira mu olaba Nigeria yenzi mu kusese ngo bugagga mu Afrika la abantu be batunula be base wansi bali kutaka okitegeera kugamba nalaje ebifananyi nga biri so piti nga byennyamiza ni ngane abafirika ba president baffe bamanyi kimu kweyongeza bisanja na kulembera gwanga tewamanyi kuyamba bantu baabwe simanyi oba eri omuzungu ayinza obona abonera mu mbeera eyo e Beirut wano ekintu kyawolesa balusi America nesindikira obaka nti buli America wali wekweke mu nyumba tulabenga ekisobola ekikiwingamu ninga zine enzibwe ziti bwezikola obuzitegeera so bule bano banaigeria balabala balingeje bali mukwe kukumamu bonna buli omu yepanze ku mune bali nga basibe omwana omuntu gwapasana okusaasirwa naye ng'abaana abo si bana Uganda ni wankubadde ni bana Uganda bangi they are living under the same scenario kugamba tekyewuunyisa okulaba abanigeria bano nga bali mu mbeera kubanga ni bana Uganda bangi bali mu mbeera bwetyo kitegeera bangi basiranye deportation centers na biki abaffe bali babayolayo juzi Saudi abayola ne bakomyawo ne bankubadde ekyali abalaba kyabonaabona naye nga tuwongere okwesabira kanaluli bwono nalitijjukira nti abafirika nafo sanga tulibira ko netwa ndibe tuli bulungi naye abakulemeza bafano mu Afrika ebintu sebirungi tebatufaako bifaako buka kyemanyi nze wasomanulo.